patient dialysis. Amina, tongira omukkiriza. Kaakati, twandibadde tusaba abantu abalala baliyagadde okutuukirira. Bagenza kufuna batya? Well, masala kwa kusimu zange. Zibawa enamba ezo basobola ozitegeera. MM10, 0763-78-610-77. Elimanyaga Evelyn Lagu. Airtel 0753-5355-16. Nayo elimanyaga nakabira Evelyn. Zombi zirimanyaga nakabira Evelyn. Na kiki kyoyinza okugamba abantu abali eyo? Nza beyanza kuba bandabiridde. Kubanza buli wiki nkozesa sente nyingi, emmere gyendya.